Echalo abawala bagala bababa banabwe abato bagala abakadde abakulu bagala abavubuka bantu betu gira ku kyalo kwegamba nola bange echalo chonna kisobeddwa embeera nebange etulemeredde nabachalo bonyize nyuwe gobe ku kyalo kati wulira byayogera babera mukunywa bunyimi ege myenge jabafukire mmere ku machano olweggulo ama defense situko otuwe bibyo. Kandekera okaba nno.
kastoti kwa mezao. Baba, sebu. Kadibana tu kabila gari. Andi mbande mani ndi bajiji. Kale nola. Sabio mbuye nane je wangu kabile gari. Nuluwana. Because